Musaza Buddu omusajja yava ku kyalo emyaka nga 20 egiyise ng'agenze okunoonya ensimbi asattizza abatuuze bwazze ye waabwe ne yeetugira ku muliraano. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'abirina. Abatuuze b'oku kyalo kye Rwentale North mu ggombolola y'e Malongo Rulo mu disitulikiti y'e Rwengo bazuukukidde mu Entisa bwe bagudde ku mulambo gwa munnaabwe nga gulengejjera ku muyigo ogw'omuyembe ku muliraano okumpi ne wajajawe wabadde yakasula ennaku bbiri zokka ng'abadde yakakomawo okuva gy'abadde yalaga. Omusajja yeetuze ategerekese ko linnya limu lyokka lya kusayini wa myaka nga 40 egy'obukulu ng'ono okusinziira ku b'oluganda lwe bategezezza nti kusayini abadde amaze emyaka nga 20 nga yavaako dda ku kyalo n'agenda era nga babadde tebamanyi gy'ali ebbanga lyonna nga kati abadde yakomawo ku kyalo ewa jjajjaawe gye yasanze nga jjajjaawe yafa. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo kino Rwentale North Deogracia Semolie Royce omugenzi mbu yawuliddwa ng'agamba nti ebizibu omuli n'amabanja bibadde bimuyinze. Tugenda okuyonereza nga ku bibyo byamuleeteddwa okwetugambo yabadde alina amabanja mangi nnyo nga gamusiseeko bungi sayindula tukabudde epetezi neyeteekamu ogw'embuzi n'afa. Betugenda okuyita mmeeya w'ekibuga kyaza nga abadde amuyinako obuzadde meya agambye nti abadde amaze obudde bungi nga tamulaba wabeera. Nanyanzi Mada ng'ono ye ssentebe wa Kyazanga Town Council era ng'omugenzi abadde amulinako oluganda ategeezezza CBS nti omugenzi okuva lwe yakoma okumulabako emyaka nga 20 egiyise azzeemu kumulaba olwaleero ng'amaze okufa era abadde tamanyi gy'abeera. Poliisi omulambo egututte mu ggwanika ly'eddwaliro lye lya Ntonde nga bwe kiri nti eggwanika ly'ekyazanga lyaggalwa olw'embeera embi gye lyalimu. Tomusange Kayinja ku CBS wano e Malongo Kyazanga. Okutandikira mu ssaza Kyaddondo abagoba ba bodaboda abavugira ku luguudo lw'e Salaama mu ggombolola y'e Makindye wano mu kibuga ekikulu Kampala beekubidde enduulu nga beemulugunya ku kabinja k'abagoba ba bodaboda akabawa pikipiki zaabwe oluvannyuma ne kabakamulamu ensimbi. Bano bagamba nti abakwata pikipiki zaabwe ekikwasa ennaku nabo ate bagoba ba bodaboda naye nga beefuula ate ab'ebyokwerinda ne babaggyamu ssente kyokka nga tebalina kibogerako yadde. Abamu ku bagoba ba bodaboda basabye poliisi ebayambeko ku kabinja kano awatali ekyo nabo batuuse okwerwanako kubanga bakooye ejjoogo n'okubbibwa. Tuyina ababooda abeefudde oba bebaani bagwawo kiseera buseera bakwata piki tetubamanyi nabamanyi bakwata piki ne bagenda babadakika nga 3 ne bagenda oba bavaawa nefe tutwagala kintu kimu poliisi etutangaze oba bamanyi oba tebamanyi ffe ssengeru gani tebamanyi ffe tutusobeekolirako. Wabaje baga masima ba division ni simaya bade tubategira bakwata boda bakwata abana tumata na reflector permit yeliwa tebana bulinda bubuza permit na kubuza permit tebana bibogera ko tetubamanyo baba bawa netu ala police tuyambe. Musa za Butambala egombola ya mumyuka Kalamba etongozze enkola eya bulungi bwansi agenda okubuna ebyalo byonna. Omusasi waffe Patrick Serugo abirina. Munte kateka ya bulungi bwansi etongozeddwa enkyaleero abantu basaabasajja Kabaka okuva mu byalo by'eggombolola ya Mumyuka Kalamba nga bakulembeddwamu abaami ba Kabaka abakozi ba gavumenti wamu n'abaana b'amasomero bakedde kuyoyota mbuga y'eggombolola ya Mumyuka Kalamba n'ebitundu ebyetoloddewo nga basaaya omuddo bayize kasasiro n'okumwokya okugogola emyala n'ebirala. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Mumyuka Kalamba Butambala Nsibirwa Godfrey Lubega agambye nti bo ng'abaami ba Kabaka mu ggombolola eyo bagenderedde kuzuukusa nkola ya bulungi bwansi n'okulaga abantu ebirungi ebigirimu. Era Nsibirwa Godfrey Lubega agasseeko nti entandikwa emuwadde amaanyi olw'abantu abajjumbidde n'abalaalika nti beetegeke olw'okuba enkola eyo egenda kusaasaana ebitundu byonna nga bakukolanga bulungi bwansi buli lunaku lwakusatu olwa ssabbiiti esooka mu mwezi. Abantu balujjumbidde bulungi era bafadde amaanyi okumanya nti ggombolola yaffe ejja kubanga etambula bulungi n'enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka nga bwe yaziteekateeka okubanga tuzitambuza. Nangirira okuva na kati nti tugenda kutandika omulimu guno ogwa bulungi bwansi okutalaaga emiruka gwale ggombolola eno Kalamba Mumyuka. N'ensonga eyo abatuuze bonna abali mu miruka egyo
mweteketeke okubanga tutandika bulungi bwansi ebyonga bichali awo abakulembeze b'eggombala Yetugidde era musaza Butambala nabo bakoze bulungi bwansi kukagga akamanyiddwa nga Seesa akasala mu luguudo oluva eggombe okudda ekibuga ne kyabadaaga nga kano kabadde ka bulabe nnyo nga tekakyayitikamu wadde ab'ebigere nga n'abayizi ab'amasomero babadde bakonkomalira mu byalo ssentebe w'eggombala Yetugidde Butambala Mwagalanyi Ali kansala w'abavubuka b'Yetugidde Sozi Fred ne kansala w'eggombala eyo ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala Mabingo Godfrey be bakulembeddemu enteekateeka eyo ne batindira akaggaako ate musaza Buddu abaddukanya banki ez'ebyobusuubuzi mu bendo bende ery'e Masaka bakkiriziganyizza n'obukulembeze wa disitulikiti ey'e Bukomansimbi okuwola abalimi ssente batumbula ebyobulimi begulirenga obumu obufukirira ebirime mu nkola eya kibanja mpola omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi abalimi bangi nti babadde bafiirwa omukisa ogwefunira ebyuma ebifukirira ennimiro era nti olumu gavumenti ssente z'ewa Bukomansimbi zibadde ziddayo olw'abalimi okulemererwa okusasula omutemwa gwabwe Kawere Kaawo Mubaraka avunaanyizibwa ku nteekateeka eyatubuulidde nti omulimi alina kusooka kusasula mutemwa gwe kye bayita co-funding olwo gavumenti n'emwongerezaako n'emugulira ebyuma ebikuba amazzi mu nnimiro nti naye engeri enteekateeka eyo gy'eri ng'etunuulidde balimi baamufuna mpola nga tetunuulidde abo bannaggwedda abalimira ku masamba n'amasamba abalimi abamu babadde balemererwa olwo gavumenti sente n'ezeddiza oyo atubuulidde nti kati disitulikiti emaze okukwatagana ne banka z'ebyobusuubuzi okuli banka ya Centenary Opportunity Bank n'endala ngezo za kuwa abalimi sente basobole okusasula nga batuuse makungula enteekateeka eyo ebatuukeko omulimi anaakozesa ebyuma ebikolera ku sola nti ye wakusasula ebitundu 2.5 ku buli 10 ng'ate oyo anaakozesa ebyuma ebikolera ku genereeta ye wakusasula ebitundu 7.5 ku buli 10 nga kyokka abalimi abamu bali mu kutya olw'ebyuma ebyo okubbibwa bwangalo mpanvu nga babinona mu nnimiro ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi Musaza Mahogola kya Dachi District yesemba buletongoze enkola ya Parish Development Model mwegabidde ensimbi obumbi bubiri n'okusingawo eri sakezo okumiruka ejiwerera ddala 6.5 Nteekateeka ya Parish Development Model etongozeddwa ku kitebe kya District yesemba bule Minister akola kuguno na guli mu Ministry y'ebyobulamu ajati ya Nifa Kawoya Bangirana naye kokola ababulankanya ensimbi gavumenti zesesawo okujja abantu mu bwavu nga beekwasa nti kano kaba kasiimu olw'okulonda gavumenti twatandika kuwa bantu bane sente mwe bannange bonna bagaga wali tebagagaba ne tubagamba zimu ne basirya nti za karuni eyo ne tuva ne tubawa ntandikwa buli omu yetandikireko tebetandika ko baba akora biki eyo ntandikwa nayo ne bakikora ne tujinonya ne korachi ne batugamba kasimu akasima katagwa yoko kabachi ne tuleta sente emyoga njagala mbategeze byonna twada mu myoga ba member pa parliament mujukira batsindi ne yo tukanga ne ebibina bya myoga tebiliyo ne bagabe myoga nti tugabye miliyoni 3 nozi nonyanga tokorachi ne bananyi ne kibina tokorachi ne singa muzibya nga mwina che muzikosemu ne mune munna banga che mwina che bajako muzei na damu na gamba obebyo byonna babimba kandete parish development moto eya omuntu oba yeba yebe nenga situse ko mu kikomuntu Nyine ntebe wa district yesemba bule Patrick Nkalubo alabudde nti ku mulundi guno tewali gwe bagenda kubikkirira singa nabba ssente ezo n'asaba abazivunaanyizibwako baziwe buli muntu ateekeddwa okuzifuna nga tebasosodde mu bibiina bya bufuzi sente zino government ze yatuwadde si za kulya buli za kutujja mu level gye tulimu zitutwale mu level endala obukyatufunanga bwetwaze tewali government yali ekutte sente n'ezijja waggulu okugamba nti muziweereza abantu edda myaka gy'enkaaga 7-8 eyo kawo bano baali bakwatanga emiguwa ne basiba abantu okubajjamu omusolo naye ng'omusolo ogwo gwakuŋŋaanyizibwanga ne gugenda naye tezaakomangawo ku ground naye kino kintu kya muwendo nnyo tetugenda kuttira muntu yenna ku liiso anazzanyira ku sente za parish model
omubaka wa maogola North mu Parliament Shats Musherule Kuteesa Namatovu agambye nti bakulondola n'okugoberera ensimbi zino okulaba nga bazifunye bazikozesa ekyo kyennyini okwejja mu bwavu. Abamu ku bafunye ensimbi zino boogedde bye bagenda okuzikolamu. Aya okuva mu nankondo lw'ebitakuli sanyusa nnyo okulaba nti nfunye ssente zino ngenda kwongera mu bizinensi yange gye mbadde nkola ndabike nti ngenda mu maaso funye akakadde kamu nekolera emirimu gyange nga nyina w'akaduuka kange kati mu luvannyuma lwa myezi ng'ena nsuubira okubeera nti nfunyeyo amagoba ge mba nzizaayo. Nze naŋŋo nsitereza nvaano mu town council mulimi wa mwanyi ngenda kwongerako ku mwanyi zange nnyongera ebigimusa nsobole okukungula ate okusingawo bwe mbadde nkungula kubanga mbadde nteekako naye era ennyongereza eyo nsuubira nti nja kwongera kungula obulungi nsobole okufunamu ate nzizeeyo amagoba. Akulira abakozi n'abekikugu ku district ya Sembabule Mark Mahabamoti agambye nti Sembabule balina emiruka 65 nga buli gumu mulimu sake emwemu era ng'eweereddwa ensimbi obukadde 35 ate nga bongereza ku bukadde 7 bwe baasooka okufuna. Ono era akakasizza nti mu nnaku ntono era sako zino zigenda kufuna ensimbi endala obukadde 25 n'asaba abafunye ssente okuzikozesa obulungi. Nga Musaza Bugerere omubaka wa Bale mu ssetteesezo Kyazi Tebandeke akunze bannabugerere bave mu kwebaka otulo naye bakole oluvannyuma lwa gavumenti okubangawo entegeka eya parliament model mwegenda okuyisa ensimbi ez'okulaakulanya bannayuganda. Kyazi Tebandeke asinzidde ku kitebe ekikulu ekya disitulikiti y'e Kayunga n'alangira abamu ku bannakibiina ekiri mu buyinza eky'NRM okusosola bannabibiina ebirala mu nteekateeka nga zino n'agamba nti kino kikonzibya enkulaakulana y'ensi eno. Ensimbi zino kubanga mwaba selectinga abalina zifuna mwaba wa priorities njagala ndabe mwaba nnuku nga sente ezo baziweebwa senga ensimbi zino mupemebwa muziwe aba NRM bonna olw'okuba baalonda President Museveni muleme kuziwa abaalonda Bobi Wine Kyagulanyi munaaba mukoze ensobi era nandisanyuse nnyo nze nze Bale ngenda kukyalira sako ku sako n'okwongera okwekenneenya administrative structures zammwe mu sako zezo. Omubaka Charles Tebandeke agambye nti ekimu ku bizibu ebikuumidde Uganda emabega bwe busosoze obwekuusa ku by'obufuzi kwe kulaba be kikwatako n'abalabula nti ku mulundi guno okusosola bakwewale. Ajjukiza abantu be Bale naddala ab'ekibiina kye ekya Nuupu nabo beewala entondo nga bezizazza ebintu ebiva mu gavumenti wabula badduke bunnambiro bakole ebibiina mwe banaayita nabo okufuna ku nsimbi ezo kubanga obwavu tebuluma bibiina bya bufuzi buluma bantu. Njagala okubalabanga namme mwenyigira mu sakozi zino ekirwadde kye tulina ekigenge eky'amaanyi ensimbi zino bwe zijjira mu bijiimu eya NRM fo aba Nuupu ne FDCDP n'ebirala nga tuzeesamba nti za NRM kaakati nammwe njagala mukyusa obwongo ensimbi zino muzikozese kubanga zammwe mbadde nga nkiyimba lunye naye olwaleero Katonda abampadde nziramu ekisa ate sira nti ensimbi zino zammwe zaakwekulaakulanya. Musaza Buwekula ab'obuyinza mu kibuga Mubende balangiridde ebikwekweto kubasimba motoka ku mabbali g'enguudo oluusi abatuuka n'okuzisuza ku nguudo kye bagambye nti kya bulabe nnyo eri ebyokwerinda mu kibuga ekyo. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu abirina. Omuze ogw'okusimba emmotoka amatumbi budde mabbali w'enguudo mu kibuga ekya Mubende gweraliikirizza abakulembeze mu kitundu kino olw'ebyokola eby'obumenyi bw'amateeka ebyeyongedde ennyo nga bano beeyambisa emmotoka zino. Meya wa Mubende Municipality Salongo Innocent Sekiziva ategeezezza nti bakukizudde ng'emmotoka nnyingi ezipaakinga ebbali w'enguudo mu kibuga kino eky'e Mubende zeeyambisibwa abamenyi b'amateeka mu matumbi budde ono ne balyoka batigomya bannamubende. Ono agasseeko nti ababbi wamu n'abakozi b'ebikolobera ebirala beekweka mu mmotoka zino wansi waazo olwo we balinda obudde ne buzibira ddala ne balyoka batigomya bannamubende amatumbi budde era nga bano beenyigira mu bikolwa eby'okumenya amaduuka kwogatta n'okutuusa obulabe ku bannamubende. Wano w'asinzidde n'aweera nkolokooto nga batagenda kukkiriza mmotoka zino nti kuba bagenda kuzibowa zonna bazikube ku kitebe kya Mubende Municipality bannyinizo bavunaanibwe ng'emu ku ngeri y'okulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebisusse mu kitundu kino
balabenga bakuma bannamubende n'ebintu byabwe. Wano nkizudde nti buli wali hotel abantu we basula emmotoka bazisuza ku kkubo, ate kakati tutadde ebitala ku makubo, ate ebitala bitandise obutayamba abantu kubanga abantu beekweka mu motoka ezo ne bajja bajjako abantu obusawo ne badduka. So tusaba buli ayina hotel buulira bakasitoma bo basooke bagende bapaakinge emmotoka mu bifo ebiri gazetted, naye ekyokusuza emmotoka ku makubo mbakakasa emmotoka zonna tugenda zikuba ebijegere zibeerewo okutuuka enkeera otunnyonnyole lwaki osuza emmotoka ku luguudo ate nga gavumenti yatusaba dda nti ebifo bibiri petrol stations n'enguudo tetukkirizibwa kusuzaako mmotoka. Ezimu ku mmotoka ezisinga obungi okusangibwa ku nguudo z'ekibuga ekya Mubende Municipality mulimu ezo amasomero z'osanga nga zisimbye ebbali n'ekigendererwa eky'okwagala okukuba obulango kwogatta n'ezo ez'abasuubuzi ab'ebyamaguzi omuli abagula kasooli n'ebijanjaalo abakozesa ekkubo lyonna n'abayisa ab'ebigere ne babulwe bayita. Webale nyo sebufu bana ba Kintu Kironde. Okuddayo musaza Buddu abakulembeze b'abakyala mu district ye Kalungu bekokodde abasajja abamu abalemedde ku muze ogw'okwefulira bakyala baabwe mu biseera eby'amakungula, ate nga bakyala bano babasiibya ku mmimbi nga bakwaza gidima abakolanga bulogoyi. Omusasi wa Fensubuga Muzaffaru kabikuwe. Nalubwama Christine Sozi ononga ye kansala omukyala akiikirira gombolola ye Lwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu, era nga y'omu kubali ku lukiiko olukulembera abakyala mu disitulikiti ye Kalungu, agamba nti ng'abakyala be Kalungu bali wakati mu kwetegekera okukuza olunaku lwabwe lwa disitulikiti, omukyala e Kalungu naddala masoso g'ebyalo ayita mu kusomozebwa okutagambika, agambye nti abakyala mu kitundu kino eky'e Kalungu abasinga obungi balimi, era nti bano abaami baabwe baba waga sambu ne bagalima awatali kweganya, era nti bano bali memwanyi n'ebirime ebirala nga bali wamu n'abaami baabwe, era nti mu kiseera ky'okulima abaami balaga abakyala omukwano ogutagambika, kyokka nti akaseera k'okukungula bwe katuuka ne babeefuulira ne batabakombya wadde ekikumi ekimu bwe kiti ekivudde mu birime bino, ate nga kitawe babeera babituyanidde. Bw'atyo Nalubwama Christine Sozi asabye abaami mu disitulikiti ye Kalungu babeeremu n'akafansonyi n'agamba nti ne ku masomero eyo abakyala era mu kuweerera abaana be bakafiiramu. Abakyala bakontraininga bwe bakola ebintu n'abaami wano nga batandika okusambula ebisambu mu kulima oba nga basiga n'okkungu n'okkoola, baba n'ekyano nnene ennyo eri abaami, era ng'abaami balabika nti bateeka mu bakyala baabwe ekitiibwa. Naye okkungula bwe kutuuka abaami bafuulira abakyala. Tusaba bannange kirowoozebeeko nnyo mu gavumenti yaffe eno, abakyala nabo bateekebwemu ekitiibwa oba okkungula bwe kutuuka bagabane ekyenkanyi. Abakyala mu disitulikiti ye Kalungu bagenda kukuza olunaku lwabwe ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno. Emikolo kigenda kubeera ku ssomero lya St. Kizito Nalinya Primary School ekiti mu ggombolola y'e Bukulula, ng'olunaku luno bagenda kulutambuliza ku mulamwa ogw'okutumbula ebya tekinologiya ng'abakyala n'abawala tebasigadde mabega. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja, Nsubuga Muzaffaru, e Kalungu mu Buddu. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.